Uganda lifestyle. Mwe bali nyoku banga mtu goberera, mujye bali kujye mukwasaganya obulambuli butya. Ansubira muri bulungi nyo je musinzira. Turudde okuliziganya ko kumboza feza banko bacheyo. Ebanga libadde lise eranga mumbuza. Ema Calvin aliwa songa zizitya. Sofa. Nkomye utusolo kubanga ate tuogereziganya zine ensonga. Twasemba kusinkana mwaka guwedde. And I believe banji ensonga zino zitunyumyako ne Calvin ku bulamu bwammwe. Musobodde okubanga muziyitamu ne mubako kye mufunamu ekyenjawulo. Ne leero nkomyewo ate omwaka mupya nozamaze ebbanga lya myezi mwanga sikulapo. Oli otya ssebo? Ndi bulungi nnyo. Gyebaleko? Ndi musanyufu okubeera ku Uganda lifestyle nate. Yes. Mbebaza nnyo abaviewinga okay. N'abasubscribinga. Oli otya? Ndi bulungi. Abantu sooka bagulire Calvin embeera eriyeta Calvin Cares. Mbeera nungi twaddamu emirimu nga bulijjo. Ebisaawe baabigula. Okay. Baganda baffe bagenda ebweru okukola makubo matuufu. N'abate era abalina ebizibu ebweru era bakomezebwawo eka. Okay. Ekyo kye twagala nga environment tusobola okuexercisinga emirimu gyaffe. Okya providing a scenario z'okuyamba abaana okutambula bulungi. Ekyo kye nyimirirako nnyo era gwe musingi gwange. Okay. Gwe kuyamba oyo ali mu buzibu. N'ayagala ogenda ebweru ayitire mu makubo amatuufu. Okay. Aina kunonya Calvin. Aina kunonya Calvin. Kana lige kwendo kadi jenda wako wanule kutu gende kusonga. Kati ndawa kadi mpitilifu. Nyuza achi membership kadi eno. Bano ba member bafe. Bachala kwa naba itira mu office eno. Baino kubeira ba member bafe. Bwetu imirirana boku la nturu anjise chiku kusabantu. Okay. So ba member bafe webafo na kadi zizi no. Bwetu malo kuziba wa dene tuba kuwasa. Kampani zentufu, ezo zetukola nazo memorandum of understanding ku bantu bwe tuba kubakwasa izo gende bwero. Okay. So omuntu abavuse member wa Calvin Kayanja. Era abeera entitled ku ebyo byonna ebitukwatako. Okay. Ensonga gifunye bulungi nnyo Calvin bwato basobola okwanga jenyola Calvin. Njagala tutandikireko ku nsonga first and foremost. Ensonga y'abaana. Abasinga obungi abagende bwero. Babera bafumbo. Bubera bafumbo bukyali obuto. Bano bafumbiddwa omwezi gumu. Myezi ebiri esatu ena nzaddeyo omwana omu. Nibasalawo bagende. There is a question. Ku bakyala n'abaami ababeera mu early marriages ezitandikirwako. Ku musajja n'omukyala ani ali supposed okugenda akugamba ani ali supposed okugenda ebweru. Singa tuwa mbade muli bafumbo ngo ino mucha. Ani yandigenze bwero ku bombe. Yandigenze bwero. Actually gundi teri nti ani yandigenze bwero. Na ye ndawoza embeera yonna n'obufumbo bonna businziira ku bwesigwa bwa muntu na mutima. Waliwo asingako. Obwesigwa n'omutima obina bibeerawo. Na ye bikemo. Ebikemo n'ebirala. N'asingako ekibuzo. Omusajja bw'afuluma n'agenda. Asobola okuleka mukazi we n'amusanga emyaka ebiri nga takwatiddwako. Abakazi bagumiikiriza. Bameka bali bagumiikiriza. Naye kizibu nnyo ku musajja. Okitegeera bulungi. Mpulira. Abakazi nambe isinga egumiikiriza abasajja abagenze ku kyeyo. Wadde nga baba disappointinze emirundi mingi. Oli n'agenda okukola obwasikaali oba driver. N'aleka wano mukyala we. Wabula bw'atuuka akaseera okudda ate n'azunga n'abalala. Naye abakyala bo bagezezzaako kimekinga n'okukuuma ekigambo kyabwe. Nti bw'agenda mu bwakadaamu oba emirimu emirala. Alowooza nnyo ku bbaawe. Ate balwana nnyo okulaba nti bakyusa obulamu bwa babbaa baabwe. Osanga omwana akola bwakadaama naye nga bbaawe yamugulira piki. Ne famire yakola ki? Yagirabirira. Naye abasajja bwe bagenda ebweru. Bangi beerabira famiri zaabwe. N'agenda ebweru abaana ne babonaabona wano nga balinga abatalina na muntu abazaala. Kiki ekiviiriddeko abasajja abo ababeera ku byeyo ebyo bwesekadaama okwerabira nti baleka empeekera mukyala eno? Abasajja bano abagenda ku bwasekadaama oba emirimu emirala gyonna ku kyeyo basecurity guard mbadde nabo era tubadde tukuba ekyeyo ffenna nga bye bakola mbiraba bulungi. Ebikemo bye basinga okusanga oba ebibajja ku mulamwa ne beerabira bakyala baabwe. Abasajja tebaagala tteeka mu nnyo okukyusa bulamu bw'abantu.
jukira ya chuserebo afuse musama ne mukazi wengeri jali kaka fufu tamaina kumanya nti chitoke chifachi chifansalida kati na amuleka na abukira leve ndala zalaba intiezo ze size ze era ye kilasi jali mukati okay so basajja bera bidde nnyo bachala babwe okusinga abachalo kwera bila kambuze chibuze chidara katongame ti abachala bafanyo kubasajja babera bale seka bane wagulo sporta trustworthy abasajja ku percentage jozo ogoberera bogama nti ku buli kikumi basajja bameka abasobodde okutuukiriza emirimu katugambe n'agamba nti omukazi ali bweru ndiru ya kuzimba nju lwegwali omulamwa basajja bameka abasobodde okikola abasajja namba esinze basajja tebakimakinga nnyo buli agenda ebweru ayagala kukyusa bulamu mu ngeri ndala beerabidde nnyo famire zaabwe ne balekawo n'abaana kakambuneda kati njago soko perspection ya ground wano kuba abo omusajja asigala na asigale mutundo wano nti omusajja kazi we yamuleka kazi nakola ki nagenda namugamba nkulese Kampala ngenda kukola nkuleze sente tugule polo polote basajja bameka abafu byo kulaba nti kye babatuma kikolebwa abasajja ku buli kikumi njakuwa asatu bebasobodde bebalese wano ngomukyala yagenda bweru njakuwa asatu kubuli chikumi. Ensambu eno disappointing zenyo banyinafe. Kuba baba leka wano. Okay. Banyinafe ne bagende ewero. Agenda okudanga yawasa mukazi mulala ne sente ya zilia be bakola bank slips zili fake na mulimba ati sente aziteka yo ngataziteka yo. Ezanasa. Be baba limba limba nti nzimba nyumba na mulagana ebifananyi nenga azimba na mpoloti ya mojawo. Oshitegera. Yes. So abasajja ba disappointing zenyo banyinafe. Nyo ate okusingira ddala bebalese wano Uganda kubanga tubasanze nga siberufu n'omulundi n'ogumu okay okitegeera saate bannyinaffe ne bagezaako okulaba nga bakikiipinga engeri gye bagenda oluusi abasinga ne bagendera na mu bwakadaama abasinga bagezezaako okulaba nti obwesigwa bwabwe n'obwesimbu busigalawo n'okuyimirira ku kigambo kyabwe okoleze nnyo bakadaama abo olw'ensonga teba accessinga basajja njogera kubona ba freelance ababeera ebweru nge Dubai abataliiko abakomako nabo basobodde okubeera abeerufu abo tebabadde beerufu n'omulundi n'ogumu eri babaawo freelance bwakuleka wano ng'agendedde mu bwakirina mwerabire wangi emyaka ebiri eri alaba abantu banne abeera bweru abeera bweru ate bwe batuuka eyo ne baagala jjukira otuuse mu level bwe batuuka eri baba baagala basama bannaabwe abasobola okuba munaka kadde ekirooto kya buli nkuba kyeyagenda ku kyeyo kwe kufuna omusajja nga naye oba omukyala nga naye akuba kyeyo okakasa kade bana beekwana babeera bali kuki anti kati nkubuulira abakuumi obwesigwa beebo bokka abatalina access ku basajja omwana agenda e Dubai ng'asobola okufuluma mu accommodation n'agendako ku Burj Khalifa okucakalamu ayagala omubeezi ng'aliwa bwero Dubai anamuwa comfort badde Uganda bombi mujala wa baya kuleka nga tuyagenda ku bwakadama mwera bire ukakasa hadi nkubuli labera ne free time abera ne weekend kande tubalaba wano bali kata nzaba kulembera mu kisawo genda ne baba koma wano buli omu ababiki bibiye kandi kati chenkubulira buli muntu yana buli lwatuuka eri mu ddongo agamba kati obulamu mbuli vinze ntia yesi mfunye omulimu nkola kati yeno taimu yokuwummula mungi spendi nze nani emyaka ebiri ogiyita ekyomuzannyo ngano nyo omulimu abavubuka bali awo baba bayita bakkali wali e Dubai babala buli ekize bo bali awo kambuza ekibuzo awo nyo njagala tukifutinge mbu rate y'obulwadde eri etya bwerwa bulina bagamba akako kanyoka kituufu akawuka gye kali nnyo e Dubai wano e Dubai na dale Dubai kasasanya ekisinze nnyo kasasanya ge mateeka gaabwe ag'okuba nti omuntu talina access kwagala muntu gw'ayagala muki mulavu nti buli kimu kyonna ne kibeera kya bubbi beekeberako bwekebeze tolina nawe okeberera muntu tolina w'ogenda kukebeza bw'ogenda kwegatta naye ate ekyokubiri n'obupiira nabwo otya okubugula kubanga n'abasinga tebamanyi nti gye buli butonde abanayuganda obulwadde buli nnyo bannayuganda n'abaddugavu abawangaalira mu mawanga ago ddana abantu bali obadde okimanyi nti omuwala asobola okuba munayuganda ogu ng'alina abasajja nga kikumi awo e Dubai ngabakozesa ati ng'abeerawo ku bo
Bebamuwa kasente. Hata bana Uganda tebagala na bana Uganda. Bagala bazungu. Bana Nigeria. Bana Ghana. Bana Kenya. Abarabu te babugudde mu rwadde. Obu rwadde nabarabu babugudde mu. Seri mu Afrika ngaluma. Ye, naye ata abarabu babugudde mu kitono abasinzo okubutabala. Bebaganda baffe. Abensi za Afrika. Abatalina dembe ku accessinga bannabo kukwana. Kutuka kunzikiriziga kwakati chebakola. Bwabanga ali Dubai. Agambe kiro kampite ko ali saluja kugundi. Kufune weji juju wabana webali. Bajita bucha. Oshitegeda kubucha atemese. Mbaba inamu mitualo gabili. Nga agasibayo. Tewali na budepo na gamanti ono kwentu te. Mukebe zentia. Kubanga nkubuli labana wabu wano kufisiti visa. Nibagendo kwetu nde Dubai nga barua deba siri. Teri yaba kebeda. Tani ya mukebeda. Agenze kuchaka la mu Dubai. Ateba mukebe romu wade wa siri. Banji jebali nga bali na kudagala. Akanya kuchara wa miezi satu nga wadabu. Nga wadabu agena ni mpeke. Kati gwengo musanga Dubai nga noku sasura okola chi. Osasura ngo gwambiru wade. Wagenda kola seka dama ni mkazi wa mureka wano. Ngoda wano na biru wade. Mbura sirimu wa mituwada habiti. Ochitegele. So buru wade jebuli era bunji. Kubiriza okay. Baganda bange. Kusigala kubwesi kwa buwebo mu. Okay. Bumba mwalina abantu we waka wano. Musigale nga muli bwesi kwa jebali. Byonna biyitamu ebweru n'ebiggwano ddayo ku muntu gwe wasooka naye. So kati kyogeza okubanga ngamba nti bwe toliko omuyandigenze. Kuka gwe tosobadde okuspecifyingirako ngamba nti kale omukazi emikisa emingi gibe gy'abakazi. Chances zibanyiza kulakulana. Emikisa giri mirimu. Kuba waliwo otunuulira embeera naawe n'otunuulira munno nga olabe bike mu biri so high. Okitegeera. Omuntu bw'akugamba nti ndi mu bwakadamu. Gwe manyanti ya mateka kuna obu kwa kulizo. Gamu kufugira. Oba kushua. Nja jakudanga uo. Adamu ramba. Bamuje kusisawe. Bamuja kuchisawe kuda Uganda. Oshitegele. Yeah. No kumuku ataku bukwasi mosangu. Musangu. Na yori ya gambi kola kwa sechuliko. Nyimpumulabuli weekend. Oh. Oshitegele. Nzunge chibuga. Nkoli na Dubai. Ndi Dubai. Oshitegele. Nipulamba. Omuntu oyo na ye afuno obudde. Obulowoza kubidala. Atenga na mateka tega mkwata nyo. Afuna nebane. Bweba wanyisiga nye bilowozo. Babela ne mabara. Bakola bichi. So muntu ya afuna akade bwekati. Musubi lo kukeme kwa mungeri nyingi. Okay. Omanyi ebi kemo biebi kontroli inga bulichimu. Omubi dabe la mubi ngecho kuba techidiwo. Neka stachi jafu kachi. Mubi. Oshitegeera. Ntiyo abantu bano lwachinga nti bakadamu. Bokabe bali kushua nti asobola okuuma obwesigwa. Ntitakkirizibwa genda gye banywera mwengi. Takkirizibwa genda eri basajja. Ne bw'asanga omusajja alina kudduka n'okusuulayo kasasiro balina okutegeera nti waliwo mmotoka yonna. Esala. Okitegeera. So omuntu oyo omanya nti amateeka gasaze ku bikemo n'omanya nti omuntu wajja kudda nga bwe yakola ki? Nga bwe yagenda. Na yaba bavubuka kila security kila ani okuleka nga yatayagadde naye wabayagadde buli kimaso kya access naye tayinza kumala myaka ebiri nga tatunuza mwana abene mu mbuga ya star sikunuza mwana abene mu mbuga ya star okuleka nga mwesigwa nnyo naye abana gye bali eri kwata bukwasi sente zo zeze kuyimirira mu ebyo bya sente eri teri mukwano naye nga ntidde nnyo nti nga bakaseera nnyo ati nkubulira nti ati abawala bali eri bagendera ku visit visa babalimba emirimu bali desperate babeera olweyombeera gwe jangu ompeya abiri dakiika ssatu omulala gye siwulidde ku mbozi ya kyetaano wadde ekyesatu bannayuganda eryengeri gye beeragga ogimanyi ate tebaagaana munayuganda munne mmusemberera lwaki temugaba ssente sister mwagala bya sister munayuganda eryakulaba ku ssanyu baagala ba Nigeria bebazita abayindi ba Bangladesh abo okitegeera okay. Jukira nti bali abasajja bawangalidde mu ddungu babeereyo abakazi babalaba kitono okitegeera kanamanya nti sente zonna ziteeka mukola ky'okufuna kyayagala nenge embeera bwetyo bweri omulundi mulala nja kutujja kudda n'embozi y'abatunda akaboozi Dubai yee mbalina na mikwano gyange nja kugikubuulira okakasa ensi bwerabe ennaku okay kale.